wano oli wa mukisa okubanga gwe wategedde ebirungi nti saa zino bwe ziwera 12 program omulimi n'omulunzi eba yatusedda ku mpewo za Tagi TV ngera nga njagala okugamba ye program yokka mu zonna nnyingi egenda okujja ku ddala erimu okuteeke ku ddala eddala kyeŋŋamba mu byenfuna byo musigwa David ndi muweerezaawo ngera njagala okugamba nti twatindize dda egendo era ne tutambula nga njagala okugamba nti no program omulimi n'omulunzi yatusedda nansaire Claire nga bulijjo tuyingiddewo bamikwano nyongera okubuuza ku mikwano gyaffe abali ku YouTube channel abali ku Facebook mwe bali kwagala program omulimi n'omulunzi saba zino ze nyinyini tuba tutandikiddewo njagala kwataka simu kubira mukwano gwe ne mukwano gwe omugamba kubire mukwano gwe obategeze nti program omulimi n'omulunzi etandise kigendera kyaffe kwe kusooka okuyiga ne tunaba kugenda wala nnyo mu mulimo guno era tatandika n'enkoko zaali bibiri enkoko zino zaali za broilers Ekigeri lwakyaffe nti yadde twatwagala kulunda nkoko z'amagi nga twagala okumanya nti sisitimu zaffe oba enkola yaffe esobola okulabirira enkoko zo nezikula ne zitafa kubanga nakitegeerako nga nze omukulembeze wa faamu eno nti omuntu yenna asobola okuza broilers obulungi aba alina obusobozi bw'amaanyi nnyo okuza layers kubanga broilers nga muzimanyi ziba nkoko nafunafu ate layers ziba z'amaanyi mu so omuntu akuza broilers zino aba alina obusobozi obw'amaanyi bwonna bwe yeetaaga okukuza layers Oluvannyuma nga zimaze okukula kubanga nzijukira bwe twagenda okugula baatuwa enkoko zaali bibiri mu bbiri naye omwana waffe eyali akula omulimu guno okukuza enkoko zino yasobola okukuza enkoko bibiri ezaawuna obulungi era ne zitukola bulungi ne tukola n'amagoba gaali malungi abagole twagatunuulira nnyo kubanga ekigendererwa kyaffe nga bwe nakutegeezezza kyali kyakuyiga biki bye tulina okukola okulaba nti tubeera successful mu mulimu guno omulundi ogwaddako Yatutumia enkoko zaali bitaano. Era zino zaali za broilers. Enkoko zino bwe twagenda okuzigula gye twazigula baatuwa enkoko bitaano mu mukaaga. Ojja kulaba nti buli nkoko z'ogula mu kikumi bakwongeramu wano batongeramu enkoko emu buli kikumi wano batongeramu enkoko emu buli kikumi. Naye waliwo akakoko akamu ke twasanga bwe twagula enkoko koko ali awo nga tekeyagala na bulungi abakulu ne batukkiriza okukaleeta naffe ne tukalabirira. Era tugenda okumala okuzikuza oluvannyuma lwa wiiki 5. Nga tukuziza enkoko zaali bitaano mu bbiri nti kitegeeza nti enkoko nnya zokka zezitasobola kuwona kino kyatulaga nti twali tumaze okukuguka mu kkuza enkoko zino era nga tusobolera ddala bulungi nnyo okulunda enkoko ento ne tuzijja mu kaseera akaziwaliwe zimerireyo tuwe zifiire nnyo abantu bangi bafiiriddwe enkoko mu kaseera ako then okutuuka lwe tuzaagala okutandika okuziriisa ate zitandika okukola omulimu gwazo era oluvannyuma lw'okulaba kino ng'ennaku z'omwezi abiri mu bbiri omwezi ogwokusatu mu mwaka gwa 2019 faamu yaffe eno ey'enkoko ezebiika yatandika ku mulundi guno twaleeta enkoko bitaano twayingizaawo enkoko bitaano ez'amagi nga bwe nkutegeezezza nti mu kusooka wano twali tugezaako okuyiga enkoko ogikuza otya ki kyentegeeza mu kino nti omulunzi yenna ali eyo oba gw'oyagala okutandika obulunzi tosobola kuyingira mulimu nga toyize abantu abasinga tuyingira emirimu ku misinde egya waggulu kubanga tulabye nti gundi akikoze era akifunyeemu naffe ne twagala okufuna amangu enkola entuufu yalibadde nti sooka oyige omanye kyoyingiramu kirina bizibu ki ate n'oluvannyuma okigendemu nga weetegese so wano twali twetegeka bwe twamala okuyiga ne tutandika omulimu gwaffe ogwali ogw'ekigendererwa ogw'okulunda enkoko ez'amagi era enkoko zino bwe zajja nzikira twagenda okuzigula twafuna enkoko balina okutuwa enkoko bitaano mu kkumi kubanga buli nkoko kikumi baatwongerangamu enkoko bbiri bbiri naye bwe tutuukayo abaguzi bana abagula enkoko ento waliwo enkoko ze bekkaanya kwe gamba waliwo okoko obujja bani nga bufaana bubi ne babuleka awo omwana gwe twatuma ye bwe yabulaba ye bonna bonna yabuyoola era bwali bwabwereere ne batuwa enkoko obulala bwali bukoko 25 no tebabutuguza bwali awo nga bwogamba nti abali balowooza nti bugenda nakufa ffe ne tubuleeta lwaki twabuleeta nga ffe tumaze okulaba nti tulina obusobozi obubukuza yadde bwali mu mbeera mbi era ne tufuna enkoko zonna awamu 535 gye twatuusa wano naye tugenda okumala okuyita mu purosesi eno ey'okuzikuza nga nto twali tusigazisa enkoko 55 kitegeeza ki nti enkoko 30 tezaasobola kukula zaafa naye engera bw'olaba nti okutwaliza awamu twalunda bulungi nijjuka ne muno obukoko mwalimu obukoko obuli awo obutaali bulungi era tuteebereza nti olusinga bwe bwafa naye ate era twalumbibwamu koko bulwadde
obulwadde obwatulumba tebwali bwa maanyi. Naye ate omusawo gwe twasooka okufuna eddagala lye yatuwa teryali ttuufu. Ffe ngakoko tuzuwa eddagala naye nga ziwongera kufa. Okutuuka lwe twafuna omusawo omutuufu yatuwa eddagala ettuufu era bwe twazijjanjaba ne ziwona. Naye tugenda okumala okuzijjanjaba olwo nga tufiiriddwa enkoko nga 18. Ekyo nakyo ne tukiyiga nti waliwo omusawo gw'oleeta ku ffaamu nga byakula tabimanyi. Tosobola kukiyiga nga tukiyiseemu. Olaba nti twava eno nga tuli bulungi naye tutuuka ne tufuna ekizibu naye omusawo gwe twasooka okuddukira twakizuulako olwo nti bambi yalina bye yali tategeera bulungi era okuva olwo tetuddangamu mukozesa. Bwe twaddamu okufuna ate ye yatuyamba era y'omu ku basawo be twali tukozesa okutuuka wano we tuli. Ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2019 twaleeta enkoko endala olwo zino zazitandisa okubiika ne tuleeta enkoko 12. Awo faamu yaffe n'efuuka ya nkoko 12 mu 5. Olugendo lwaffe tuzze tulutambula okutuuka wano we tutuuse era we tutuukidde wano nga faamu yaffe kati ekulidde ddala tuweza ddala enkoko 6 ku faamu eno eya Musingi Poultry. Tusobodde okuyiga ebintu bingi nnyo nkutegeeza nti tutuukidde wano tulina enkoko 6 zino ezaasooka ze nakulaze 12 mu 5 ezo zaabiika ne zikula era twazitunze ezisinga twazitunze zonna abantu baazirya dda naye nga tumaze okujjamu amagi gaffe kati tulina 6 akaaga kano kalimu enkoko 15 kati zino zo zibiika tuziyita ziri mu inlay tulina endala 15 ezitandika okubiika omwezi guno ogw'omwenda zigenda kubiika naye tulina 13 bye twaleese zino zo nto era ziri mu brooder za wiiki emu. Tusuubira nti mu mwezi gwa Febu omwaka ogujja 2022 tujja kuba nga tulina enkoko 6 ezibiika amagi era tujja kuba tusobolera ddala okufuna trezo eziri mu 15 buli lunaku. Gwe naawe andaba ali eyo ogezaako okufumiikiriza faamu yaffe wetuuse okuva ku nkoko 2 okutuuka ku nkoko 6 bwe twatandika tulina enkoko 5 ezibiika twafunanga wakati wa tre 14 ku 15 kakati tuvuddeyo nga bw'olaba tugenda kuba ziri mu tre 15 okukubayita okukuza faamu nti faamu tekula mu lunaku lumu, faamu tekula mu wiiki emu, faamu tekula mu mwezi gumu. Kitutwalidde emyaka 3 mirambirira kubanga nakulaze nti twatandika nga 18 2018 kitegeeza nti ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi gwa 12 mu 2021 tugenda kuweza emyaka 3 bwedu. So kitutwalidde emyaka 3 okutuuka ku kino naawe ayagala okuyingira obulunzi ayagala okwetaba mu mulimu guno kitegeeza nti olina okuba n'obugumiikiriza ate mu kugumiikiriza olina okuyiga ate mu kuyiga olina okuteekamu ssente olina okwewaayo oluusi okufiirwa ku nkoko okutandika n'ezigaana naye kisinga okuba ekikulu kulemerako okulaba nti nno okiddamu n'okiddamu emirundi egy'emitirigana mingi lw'ojja okuyiga ensobi zonna abaokoze ate buli ensobi gy'oyiga ekirungi togiddamu nga bwe mbategeezezza twalina dokita yajja n'atuwa eddagala ekyamu ekyo ne tukiyiga tetwalikiyize singa tetwatandika enkoko ezimu zaatufaako ekyo ne tukiyiga bwe njogerera mu kaseera kano nga mirala mu maaso eyo enkoko zaffe kati tuba tubuludinga tubulubinga na mukeji naye eri gye twatandikira twali wansi ne tugezaako okumanya ki kyetuyinza okukola okulaba tukendeeza ku kufa kw'enkoko oba okubuludinga enkoko tekituwa buzibu bwa maanyi okusalawo ogenda mukeji. So yali entandikwa yaffe eya Musingi Poultry era ndowooza nti gwali eyandaba kijja kukuwa okusikiriza n'okwagala okuyingira omulimu guno naye nga njagala okutegeeza nti teweerabira nti totandika na kinene tandika n'ekitonotono ate nga tonnatandika faayo nnyo okuyiga osobola okujja wano n'otuyigirako oba faamu endala zonna zonna ez'enjawulo ngaffe gye twagenda n'oyiga n'otandika omulimu ng'ogutegedde bulungi nnyo gw'ojja kunyumira era ojja kukufunamu.